uuyi omuteeketeeke naye atekateeka ajja akulubesa avuga ddiiru ye eyowa vice purezidenti agambki ba vie peident nssmpuuga no aua sielectoral lefoms nga bwabitutumidde y avuga mbishoniye eyobwa vice purezident atya noanind ebintno banu byakutegera lakuba banauganda fe tutawabudde kubilowoozaako

mubye yeetaddemu yagambye nti n'abasibe beetaaga okulonda mubizibu byetubaddenanti ebizibu byeibadde bitusumbuwa abasibe na tebalondamnisiga maamusevni bwekiba nga olwaleero fulufiga awagira maa musevni asobolaokuyigira ekomera neyekubya ebifaananyi n'abasibe kyokka nga bamaama babasibe famiry zabasibe n'abanupu teerinaomwasobolakkubyaekfananyiasi ekybolowooza nti akalulu tebasobola kabirayo kyekibadde ekizibu kati ebyo byabasiba okulonda sl oblem d tawanya ekibadde kitutawanya muzina ectrnimudyaspoora bina okulonda ekibadde kitusumba b mudyaspoora butalonda kyekibadde ekizibu kyaffe waliwo eri endala ploposa simanyi okristo walinga tamulimiti kyekibadde ekizibu kyaffe nti tim limit yebadde etusumbuwa kati yeetaaga okutereeza waba nga wakyaliwo provision ey'okukola constitutional amendment then simanyi bino ebyokristo walinga ono abagasiya mwereere kubanga tim limit yaliwo ko bifoe olwo purovisioni eyo eyokukola enongosereze mussimateeka ne bajijjawo era kati gwe oyagala kukola amendiment oizewo kitegezerabe kinatuuka ttaimeri eera udmukole nonosr tuieo tamlimit kati oyo yenna abagasi yamwerere tabadetusubra bulijjubotuleteramueectro efom mulimu ekisumbwa bannauganda maeectrcision oanwr ateaikizbu ekitusumbuwa ono yi kyavugaavugaki nbr presidential candidate to haene e deputy president yekyo kyekigendererwa ke kino kyekibalo kyabwe m 202 mpuga ali ku barrot bino byolaba banne bamutembeeta mpuga abadp blompuga yekandidati omukulu bwe yeganyaganya ayagala kutulaga nti ye tayina interest mubwa purezident naye nga ye kyavuga ki ayagala bwa vice puresident kubanga boba no politiks waabe wabifo bino ebyokujjako ms teaberanae

mmu ntipresidential harnmet wh sharub te deputy president tekiri speifictakiwagise mbu secnd rn app yyyinaokuberadeputy president akiri sawo na kirihnin kitegeza buli yenna yenna avuganyiza abera rniment aba kualifyinga okuberaki okuberadeputy president kati awyingirewo bob winabanye tiawnialiw olwompuuga yezizike mu tteeka nga bulijjo etteeka limuteekewo oyo omwana oyo mukutambulira mutteeka mukuvulungulira mu tteeka awo mumujjukireko wali eri nga akulubesaebitaano ayina engeri gyeralolingira mu tteeka kati nawano alolini mutteeka ayingie owa vice president ambishonis za mpuuga zakubera vice puresident kafuga bino simanyi bino byalese mu electro reform za kali kanoonya kanamb2r ate nga bijja kuyita kubanga bannauganda eggwanga lyaffe abasinga twalivaako tuli mu birala bano abasajja ebintu bbagenda kubiyisa bikolenga bwe byagala eno mpuuga ali mukukola kyebayita longtime strategy ambitions ze zakubera vice puresident ngera bwe babadde mulabe bamawu bonna bamuguddemu gamba nti omukulu bamuguddemu bwebaty we babala ebintu byabwe ebyobufuzi bannayuganda nalo ate tebakyali balalunga luli emabigawe baalinga nti luli omuntu yaleetanga ekiteeso ye ngaalaba kimufevalinga yalabyedda butya bwakiyingiramu bannayuganda ne bakikubira engalo nga tebalengedde nti oli aleesa etteeka erimugasa ngaomuntu omu ye oba alowoozanga nti aleesa etteeka erigasa eggwanga olwaliro okulonda kudibagibwa balonda mbyalo balonda ba mpz bokka bokka pulezident ebokisi ejje emaze okutikingibwa eri kumidumo gyamundu togenda kubuza nti ngafe temutuwadde balot zbwapueidenati mukomea nti nomusiba lina okulonda mukomera banagama batyanti eboisi zize ezitikingiddwa kubwa pulezidenti omusibe alonze mpwa yeka gwe nodamu okugana ojja kusigala nawe naoli musiba ejjukiro miu gemundu oli umateeka gaabwe bebakuyinako ontrol onookuba otya endulu nti banangife abasibe tebatukiriza kulonda pulezidenti bano babala bintu byabwe gweomunayuganda omusiru oyinza okulabanafami zabwe nti mpuga bwaba abala kifo kyabwa vice purezident ye yaba kifunamusosigwana bwe batyo ebaze batugatta ebikondo naffe ne tutomererayo naye ateku luno batusanze tulaba etawana ekibadde kitutawanya muzina eectraomsmubimu ku byewalese nti mu dyasipoora balina okulonda ekibadde kitusumba ba mudyaspoora butalonda kyekibadde ekizibu kyaffe waliwo eri endala proposa simanyi okristo walinga tamlimit kyekibadde ekizibu kyaffe tim limit yebadde etusumbuwa kati yeetaaga okutereeza waabanga wakyaliwo provision ey'okukola constitutional amendment then simanyi byinoebyokuristo walinga ono abagasiyamwereere kubanga tim limit yaliwo oko bifo olwo purovisioni eyo yokukola enongosereze mussemateeka ne bagijyawo era kati gwe oyagala kukola amendiment era ogizzeewo kitegezeerabe kinatuuka ttaimeri erera tuddemutukole enongosr tugijeo amlimit kati oyo yenna abagasiamerere twabadetusubira bulijjubytuletera mu electro reform mulimu ekisumbuwa bannauganda evumaeectrocision anyw ate akikizibu ekitusumbuwa ono yi kyavuga avugaki nbr reidentialcanidate ha hushaub he deputé puresident yeekyo kyekigendererwa ke kino kyekibalo kyabwe com 2026 mpuuga ali ku barot bino byoraba banne bamutembetampuuga abadp block mpuuga ye kandidati omukulu bwe yeganyaganya ayegala kutulaga nti ye tayina interest mubwa purezident naye nga ye kyavuga yagala bwa vice puresident kubanga bobano politiks wabe wabifo bino ebyokugjako maimuseeni tebiaberanae bo bagala politis na wabi ola n aendira ati enontekateka yabwe mwayimusi ajku baroti na bulijjo bobwin aje ku barot nempuuga ayina okubera kubarot 0 kati webamala okuberako bweri enkora bulijjo mu mind set yabwe bwe bakimanyi nti museveni era agenda kulangirirwa nti e purezidenti second runapp ajja kuba bobi waine naye ejjukira munamba bri wali murimu nti presidential to a to havea runiment husharub the deputy president tekiri te, te, te specific e, takiwagise mbu second ranapp yayina okuberaki yayina okubera deputa puresident akiri saawo nga kiri hunging kitegeza buli yenna yenna avuganyizza abeera lwanimet aba akolifayi gaokuberaki okubera deputa president kati awayingirewo bobi wayine abiganye kati awaani aliwo olwompuuga yezizike mu tteeka nga bulijjo etteeka limuteekewo oyo omwana oyo mukutambulira mutteeka mukuvulungulira mu tteeka wo mumujjukireko wali eri ngaakulubesaebitaano aina ngeri gerarolingira muteka kati wano arolingire muteka ayingire wa vice president ambishonis za mpuuga zakuvera vice president.